Mu kulonda kwa bonna kwa 2026 kusembera n'ebibiina ebyobufuzi nabyo byeyongedde okumeruka. Kati olwaleero eyaliko mbaka wa Kawempe South olwaleero atongoza ekibiina ekipya. Ekibiina kino kituumiddwa Common Man's Party nga kiyubudde okuva mu Uganda Economic Party eyatandikibwawo mu mwaka gwa 2004 era nga kabonero kigenda kukozesa lusaniya. Olusaniya luno lwe mulaba buli muntu aliirako kino kye kitwawula ku balala. Bukyanga Uganda ebeerawo bassebo ne banyabo. This is the most meaningful political symbol. Pulezidenti w'ekibiina kino Mubarak Munyagwa asinzidde wano n'alangirira nga bw'agenda okwesimbawo ku bwa pulezidenti mu kalulu akajja aka 2026 ku bendera y'ekibiina. Common Man's Party egenda kusimbawo abantu ku bifo byonna okutandikira ku bwa pulezidenti. Neera njagala okubategeeza naweeweddira emirimu ebiri kubeera party president n'okubeera presidential flag bearer mu kalulu akaddako. Mu kwogera kwe Munyagwa yeewozezzaako bibadde bitandise okuyitingana nga bw'atandise okuva ku mulamu ogw'okuleeta enkyukakyuka mu bukulembeze bw'eggwanga n'atuuka n'okuva mu yali enfanfeewe Dr. Besigye. Ne batufubutula ne Besigye mu FDC dictator n'atufubutula ne mugamba obuyitibwa buli kasale ku makuba amalala naye nga I and Besigye have a covenant of blood. Aboogera ebyo be baali bayita Besigye embega akolera Museveni. Munyagwa era yanukudde abo abalowooza nti waliwo abali emabega we. Bigira Moses ono yali munanno yaweereddwa ekya ssaabawandiisi w'ekibiina era aweze nga we bazze okununula bannayuganda abatubidde mu bizibu. Omuntu wa bulijjo gwe twogerako basibu ne banyabo gwe tuzze okukiikirira ye muvuzi wa bodaboda ali mu disitulikiti ez'enjawulo mu Uganda ng'awukeera ku makya n'avuga bodaboda ye mu nguudo zemumanyi obulungi endwadde nga tasobola wadde okugula element olw'emisoso egy'enjawulo. Eyo gwe tuzze okukiikirira. Tuzze okukola ku maama bamuzaalamu omu babiri ne basuula awo akola essaawa 12 naye n'amaliriza nga ate asuza enjala. Oyo gwe tuzze okurescuinga bassebo ne bannyabo. Oluvannyuma Mubarak Munyagwa akulembeddemu banne kugabula ekijjulo ky'omuceere n'ebiyungula by'ennyama ebibadde ku lusaniya okuggyayo ekifaananyi ky'akabonero k'ekibiina. Haman Matovu agafeeyo ku Spark TV.